Yino engeri gy'osobola okulundamu ebyennyanja mu kifo ekifunda opangisa oba topangisa. Bw'oba nga opangisa nga landlord oba landlord balungi oyogera nabo ne bajja ne bakubirawo akantu kano. Mukwano eno method bantu bangi bagyettanidde era bagifunyeemu ssente. Bantu bakoze projects ez'enjawulo olw'ekintu kino. Mukwano bakikolera bulungi ku bbeeyi ensaamusaamu mu ggwanga Uganda. Tebafuddeyo oba oli mu kitundu ky'oba oli mu kitundu ki. Bajikutuusaako wonna w'oli. Bw'obanga oli interested, bakubire ku namba y'essimu waggulu awo gye nkuteereddeko. Mukwano bakikolera ku bbeeyi ensaamusaamu. Wansi bakakubirawo nga olundirayo ebyennyanja ebitaka wansi w'50. Ate waggulu n'olundirayo greens ez'ekika zonna ez'enjawulo. Nkiddamu mukwano. Bakakolera nga kantu katonotono wansi nga olondereyo ebyennyanja ebitaka wansi w'50 ate waggulu ne bakuterayo greens ez'ekika ez'enjawulo nkukiddamu bakikutuusaako wonna wonna w'oli mu ggwanga Uganda bakuterako pam ng'etakozesa masannyalaze ng'ekozesa maanyi ga muntu ogisunda nejja amazzi wansi mbyennyanja ne gambuka waggulu ne gakuba greens we gava mu greens ne gakkirira wansi mu byennyanja. Oh my God, we are technology. Mukwano kino ekintu kikoledde abantu bangi. Kola center awo w'otudde nga tovudde wadde n'omululi n'ogumu naye ng'oyingiza ssente. Bamikwano onyongera bategeeza. Mubettanire bakikola bulungi ate bantu bangi bakifunyeemu. Ng'obanga mukwano oli kino ekintu okyagadde bakubire ku namba y'essimu ye waggulu gye nkuteeredde awo waggulu mukwano tojja kwejjusa ogenda kifunamu mukwano. Weebale nnyo mulungi wange ampuliriza naye nkujjukiza. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Follow me on Instagram, Facebook, and Twitter. And on ndine ku TikTok of our members. Thank you.